bo jaffeffe balunnyanja bwe gifaananamu nga bagijja mu mazzi tosobola ne wobanga gwa muzaala eggulo nabadde wano n'omukadde omu ku gwe twaleetedde muwala we ate ng'omuwala mulongo bimanyi ebyabaganda bye tuwanuuza nti omulongo wabaawo emikolo gye bamukolera ng'afudde naye mukadde yatidde n'agamba asika naalongo nze sisobola nti singa nze kansalawo omuluka ow'eggombolola ngwa mu nnyanja ne Jeno Katumba Wamala ensi yenna kwetadde amaaso nga tugenda kulabikira mu wiiki yalabikira mu wiiki yes lwaki nti eyo ennyanja maama asooka kukakasa nti abaana baayo bonna abataasizza ennyanja tesesema muntu ayagalibwa ng'abalala tebanakola ki tebanalabika. That's why kyova olaba nti bwe tuggwamu era ffe kalice yaffe bwe twabadde tukyasiba abantu ab'ensazi buli lwe tubadde ensazi gwe guli omwalo kizinga bwe twali tubasibanga buli gwe tufuna gwe tusiba ensazi buli lunaku lwe tubadde tunoonya nga tubafuna naye nga mu lyato wowulira amasimu agakukubira galina omuntu gwe gaagala alabike omuntu oyo alabikidde mu bantu abasembayo era olwalabise olwaleero bwe tugenzo nga bamututte leero bwe tugenzo kubatekako essaati ye ne basimba enkasi eyo ne bagiyita abamu abawunuuza mu Buganda muno mama we ateekako amabeere naye yamula ateekako amabeere omwana we asobola okulabika n'amuyita okumuyita ku nnyanja kwe kuyita empewo esobole okumuleeta bamulabe kwe bayite okuyita bulombolombo bwe bakola ku nnyanja naye kati bw'ogamba abantu abalala nga si balunnyanja agamba kweraguza naye nga kansala bwakugambye ennyanja eyo gyolaba eyo waggulu erina ebyobulombolombo bingi official yena gyosinzira okubanga ate otulaba subscribinga ku mukutu guno okusobola okubanga ate ofuna videos ezifaanaganako bweziti yonna gyowangayira mu bitundu by'ensi tukwebaza okubeera nga ate otwegattako tuli paadi baibanafe aba Alm Tower Enterprises Uganda Limited abo batunzi ba ploti ku bukadde 10 bafuna ploti ng'erina n'ekyapa bakusaba obanoonyeeko banafe ba Al Hilal Holdings Uganda Limited abatusimi ba biodigester tanks ze toyo ez'omulembe guno ng'oyagala okukola toyo ez'omulembe zigenda okuyamba kubeera ng'okekkereza ate nga zitwala abantu bangi genda banafe ba Al Hilal Holdings Uganda Limited bakusimira biodigester tank ate ensonga eyongera okubeera nga ate kunyumira ate awo ng'ovudde banafe ba Rosemary Beddings batunda bya mu kisenge okuva ku brangiti masuuka pillowcase byonna nga wobirowoozaako obagenda basanga kasubi bw'otuva ku bitaala bwoti nga genda Nankulu byojja basanga ate osobola okubeera nga ate obyefunira ate gwe munanga ali mu Bulaaya awo online business yenkola okusobola okuba nga ate ofunayo ka side business akasobola okuyambako okuwummulamuko oba n'okwongera ku nnyingi zaayo bakugamba nti oba oli mu America awo oli mu Bulaaya n'ensi eziri awo nga olina okuyiriba ennyo bakugamba nti osobola okuba nga ate obeegattako kakati kyogenda okukola okusobola okuba nga ofuna giigi ezo genda ku www.jemaimamirembe.com okusobola okuba nga ate ofuna ebisingawo oba ku Facebook ononye Jamie the Mentor osobola okuba nga ate omanya ebisingawo oba ogoberera enamba eya +44 asitira ojja kuba nga ate ebisingawo obitegeera kale Brain Parents Day and Boarding Primary School twalayo omwana abeere nga ate abangulwa ate afuuka omuntu ow'obuvunaanyizibwa basangibwa Bukalango ne Rosemary ne Brand Shoppers basangibwa Kabalagala bakutegeeza nti nno agenda ofuna engoye z'abaana okuva ku nnaku lumba mu myaka 12 balina ebyokuzanyisa by'abaana balina make-up n'ebirala bingi nnyo ebyabakyala ogenda basanga Kabalagala nga ku Tripati Mazima Mall okusobola okubeera nga ate ofuna ebyo byonna kale tuli Kasenyi ku mwalo nze nasemba okujja wano nali mu HSC I think nali mu HSC we twajja okukola field work yaffe ya geography mu kifo kino side zeeriro nsinga wayinza okuba nga akulengeza ab'eŋŋanda we bakuŋŋaanidde nga balinda emibiri gy'ab'eŋŋanda zaabwe abaagwa mu nnyanja ennaku nda ziringa 3 emabega era nga wano abanyulula abantu abo ababanoonya oluvannyuma lw'okugwa mu nnyanja we batuukira era lino eryato gegamu ku maato agaŋŋambiddwa nti nno ge gakozesebwa okusooka nga bagenda eyo mu nnyanja okubeera nga tebanoonya emibiri gy'abantu gino egitannalabika nina abakulu b'ensanze wano benjagala tunyumyemukko emboozi yanjawuloko anzikiriza nti ebintu bino bibeerawo naye ne kituwa omukisa okubaako bye tuyiga wakati mu kusoomozebwa nawulidde tubanafuna mafuta
ab'eŋŋanda zaabo abali wano tebalina byakulya naye waliwo n'ebirala bye tusobola okupiikingako ebyokuyiga. So mu mboozi y'olunaku olwaleero nina kansala ono baŋŋambye ayambayambako okubeera ng'akoordinatinga emirimu wano. Ate ne muzeeyo eri naye musanzeewo wano naye njabba mufuna mpolampola tube nga tunyumyamuko. Nsanyusa okulaba mukama wange. Muzeeyo jangu tujja. Nkale sebo nange nsanyusa okusanga sebo. Nnaku. Twakimanyira nti omuntu omusanga oba osanyuse. Tetulina ngeri bwe tuyinza kuzikizaamu ate ffe abalala balunnyanja. Ennyanja tukimanyi nti teyeepankirwako mukadde konna esobola okujjawo. Ennyanja teriko nti kati oli ali kalenga ono ali kumpi n'omwalo kwegamba ffe akabenjera oli bwakubira essimu oba n'abanga akukuba akanaga omanyi nti eryato liyiseemu tobuuza noonya ngeri bw'ogenda kumutaasa togamba olimba bw'okozesa obudde obungi ng'olimu ebyo obulamu bw'abantu buggwawo. So kati ffe nga balunnyanja twakimanyira naye ate kiwulikika na bubi naddala ku bantu ababeera ku lukalu. Kyantiisa nnyo. Ekisooka emirambo gyaffe ffe balunnyanja bwe gifaananamu nga bagijja mu mazzi tosobola ne woobanga gwamuzaala. Eggulo nabadde wano n'omukadde omu ku gwe twaleetedde muwala we ate ng'omuwala mulongo bimanyi eby'Abaganda bye tuwanuuza nti omulongo wabaawo emikolo gye bamukolera ng'afudde naye mukadde yatidde n'agamba asika naalongo nze sisobola nga omuntu alabika bubi akyuka n'abeera mukambwe nnyo si bukambwe nti ajja kukuba naye ndabika gy'aba alabikamu abeera raafu nnyo yes abeera raafu nnyo. So omuntu bwakugamba nti ndi mu lunnyanja oba mbeera ku mazzi bulamu bwa njawulo nnyo n'obulamu abantu abandaba n'abampuliriza bwe bamanyi. Twogera nani? Oyogera ne kansala w'e Buwanga nze batambulirwa Bass Sempala nkiikirira omuluka gw'e Buwanga ku Kyamuswa sub county nze sipiika w'eggombolola eri. Ekinaala kino ssaawa zino kye tuli mu kuyigirako ebizibu ebibeera ku nnyanja naki gye kyavudde okujja e Kasenyi emyalo gyonna gye kitambulamu nzagitwala. Ntwala Lukuba n'entwala Lwenabatya n'entwala Ntuuwa era ebyo byonna mwabiwulidde nga bagisoma nti kyabadde kiva wano ne kigenda wano ne kiryoka kigenda e Kasenyi. Y'ensonga lwaki olaba nti okuva ku ssaawa gye nasooka okuwulira nti abantu bange bayiise mu mazzi nze sineebaka sinatuula sinayimirira nti oba nyimiridde okujjako nga bwe ndi mu kwogera eri eggwanga naye mbeera ku simu nkonectinga mu nnyanja nkonectinga ku lukalu famire zikuba omulanga n'ebisigadde lwakuba ate munange ffe nina tiimu wano lwakuba egenze gye ndi mu kukola nayo okunoonya yiiri gye ndi mu kukola evuga eryato era abantu abo basaana kubeera recognized nnyo mu nsonga eno ey'okubbulula bannaffe abayiikidde mu nnyanja. Tata nsabye okukulaba. Mukama wange nange nsanyusa okukulaba. Twogera nani? Oyogera n'omwami muzzukulu wa Muyige Sebabi Mike oyeddira ekibe. Oli wa kuno? Kuno mpangaliddeko ebbanga lya myaka nga 25 naye nga ndi mutuuze waakwo. Kakati we tugenda okutandikira malenzere wa kansala. Nawulidde nti ennyanja eno erina bagiyita miyaga erina emiyaga empewo ez'enjawulo bye biriwo ezo eziriwo ezo. Anti kati bajjajjaffe kuno tulinako empewo gye bayita embuyaga gye bayita omuggundu gye bayita era Abaganda bawanuuza omuggundu guba mulungi embuyaga era ebambi waliwo n'empewo gye bayita enkoma naye weeri empewo kugamba nyingi ku mazzi zikyusa buli budde zikyusa ng'embeera y'ennyanja ekyusa enkola yaayo n'ennyanja neefuwa empewo bweti neefuwa empewo bweti kugamba yeyo embeera ebeera ku nnyanja awomba gye baguyita muyaga. Empewo ezo tuzaawulira ku ki? Empewo ezo kutuzaawulira buli mpewo erina direction gy'evaamu ndika tuba nti eva mu west eno eva mu north eno eva mu south
bwe kitu kati ng'abafa abavubi bweto twanuuza nti empewo eno eyitibwa ng'omuggundu guva mu north kati embuyaga eva mu west. Kakati osobola tunagira ku wano kati eno gye tulina kale eno bagiyita batya eno gye tulina kati eno empewo eriko kati essaawa zino gukiwa mu lusese guyitibwa muyanja ate kati fawa mukome eyitibwa kansala mpozi kati eyitibwa kati etyayo no kati ye ogwo muyanja kati nze ni musese ekome simanyi lulimi lwe mukozesa naye ogwo muyanja kati ekome bagiyita buziba yeretange eza ku showers we ngeza kweti ku barama eno kati nga ku lukalu eno yeyitibwa buziba kugamba Abaganda bagamba buziba kyekiba ekintu ekiba ewala kyekitibwa buziba. Kansala atugenda okugwa mu njege eno gye tulimu twalina muyaga ki? Akadde ako omuyaga ogwaliko yali nkoma. Enkoma eyo ze zimu ku mbuyaga ez'ettabu ku nnyanja naddala nga otisse nnyo. Ebeera n'ejjengo nga lizito waliviira ddala ku ntobo y'ennyanja kati buli lwe lirumba ekinaala oba eryato lyonna liba lyetaaga nga omuvuzi ategeera kyavuga. Ate obudde obusinga singa obanga oli mu divuga mu nsenda ng'oli mu nsenda kati ensenda kyekyo mayira kati waliwo abatulaba kati ebigambo bingi ebyennyanja empewo jezza yeba ensenda nga gy'olaga buli wolivuga ng'odda mpewo ng'ekuva mabega emabega akalumba egenda gy'olaga ebeera ya ttabbu olw'ensonga nti kibanga bwe mbanyimiridde ono linajja nansindika nga simanyi kati bwe eyo yempewo eyaliko mu kadde ako nti yali y'amaanyi ng'ekinaala kitiise nnyo. Omanyi bwe njogera statement eyo abakwasa amateeka baddukira ku kunenya naye mu byonna tusooka ne tudda emabega ne tugamba lwaki yali atisse nnyo. Kati ekyo nakyo tujja kyogerako naye kasooka ennyonnyola kye bayita enkoma kyeyinza okuleeta nti enkoma eyo eba mpewo nga bwe nkugambye nti eba y'amaanyi ekisooka ng'ate esinziira ku bottom of the lake. Buli lwekuba ejja n'amaanyi kati singa oba otisse ennyo jjukira eryato eryo liba ne yingini emabega ate mu kutikka kw'ennyanja obudde obusinga tulina okakasa nti yingini eyo prepera zaazo ne wesiza biri munda ebe ng'eri munda eggumidde. Kati enkoma eno singa ejja n'etemeramu bingi nkugambye eba weevu y'amaanyi eyinza okuyiwamu amazzi mangi. Kati enkoma mukadde ako yali y'amaanyi ate yingini unfortunately nezikira kuba ekiyinza ogibalansinga eyo empewo eba yingini nga kweri kweri eri mu kukola. Kati yingini yazikira nga driver talina ngeri bwa controllingamu lyato eryo ne litemeramu. Okutemeramu kuleeta amazzi ne gayiika mu lyato eryato ne litemeramu. Kati we lyatemeramu of course bwali bugenda ku kyate bingi nti bava mu lugendo luba luwanvu olulaba ng'olumpi nabe waba wawanvu kuba basimbulayo ssaawa nga 3 ku 4 ez'ekiro wano batuukawo ssaawa emu kitegeeza ate bayiika mu ssaawa 11. Abantu ababa bali ku lyato eryo baba bakooye nga bali mu kwebaka. Kati ng'omuntu alina okontrolinga eryato eryo aba driver yekka yaba abategerera abasigadde babeera abeebise ebiveera ng'ekyo kiveeta blanket kwegamba tamanya kikigenda kujja. Era tulina n'omulambo gwe twanyuludde ogw'omutembeeyi nga yeezinze akalaga nti yasangibwa ali mu tulo era yayinza n'obutamanya kikyaliwo okujjako yadde engulu nga mufu. Kitegedde teyadda ngulu mufu tadda ngulu yafiireeyo mu butamanya. Saagala owuddise bantu nti ate omuntu yafa nadda engulu nga afudde yamanya nti afa za munaatusonyiwa naye nina kye njagala obbalaga nti
eryato lyali litise nnyo ate nga litambudde kiro whereby nti otulo tuba tutusumbuwa so we lyatemeramu yingini ezikidde talina ayali nga ayambako driver n'alaatinga abantu kuba ekirungi oyo yali ayambako driver ye yawona n'atandika okwalaatinga n'alaatinga kubanga eryato eryo lyalimu abantu babiri abalivuga Emma oyo yafa ne Karimu oyo naye yafa kubaali balivuga namugamba life jacket eriwa nzira wali ku nsonga ya life jacket namugamba life jacket njerabidde lukuba we bayiika nga ne woleta speed boat ogende lukuba ogimuleetere tawona tomusanga wali wawanvu eryato ne litemeramu ne lyevuunika bwe lyevuunika teryadda engeri bwe lyali litisse nnyo teryasobola ate kwevuunika bwe liti kati lyagwa kyalubirizi good chance abaawona abamu omukaaga gwe twalonda ku lyato twagusanga nga balibuukidde baliri waggulu libalansinga ku mazzi naye nga baliko waggulu so ogwo gwe muggundu nti guba gw'amaanyi bw'oba nga yingini ezikidde kabenje ke kaba kaddako. Thank you. Onoza background bagibasiigidde byonna kali lyato limala okugwa muzeeyi nsanyusa okukulaba mu mbeera eno gye tulimu onsangire ne mu kaseera akatuufu mbadde njagala kuwabulamu eryato oyagala okwongera ku byenfunayo tukuleetedde online business munnayuganda naawe awangalira mu nsi ez'enjawulo omukisa guguno okwekolera ku ssente ng'okolera wooli nga kiweetaga essimu yo oba kompyuta nga birina internet otandika okuyingiza ensimbe tuzze okuyamba ggwe ayagala side income ayagala okukolera ewaka akweyo okukozesebwa naawe atalina mulimu tulina abagenda okuyambako okuyisa mitendera gyonna naawe otandikewo online business yo weenogere ku ssente tufune ku website yaffe eya www.jamimamirembe.com tukubire oba tufune ku WhatsApp eya +44 794 901 M033 ku Facebook tuli mu linnya erya Jami Dimenta. Almutawa Enterprises Limited bano bakugu nnyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula ttaka wekwate Almutawa Enterprises Limited tulina ploti ez'enjawulo enteketeko bulungi ate nga ne bbeeyi yaazo esobokera ddala ensonga zonna ez'ettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako tugula sako n'okutunda amayumba era tusolooza n'abapangisa oba okulabirira ennyumba zo abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere tusangibwa ku Hoima Road Nasana Municipality Wakiso District Esimu 0756 oba 0705 tufuna ku WhatsApp +97362 eno nene leero lwansonga nti nno era n'ekifo kya bbaala na restaurant so kiba kitegeeza abantu baba bangi nnyo okwawukana ne kuyawaka. Yes, kyobula bw'oliako ne tumugamba nti nno oyagala yaki alina kugamba njagala ya waka njagala ya bbaala yange oba njagala ya apartments zange akati eno y'abantu bisatu so kupita ejja tuuka ekiseera ekoleki ejjule nga yeetaaga okugogolamu kati dhani omuntu okujja n'ajjamu amayinja kati aleeta buleesi lupiira ne lusonseko mu pipe eyo ne lunywamu amazzi ago. Kale nonya kuba nafa Aulia Holdings ngokozesa namba ez'essimu okusobola okubeera nga ate bakutera biodigester tank terigwamu liyiika mbuyisi ekintu ekigwamu kiba kwegamba gwoba okisuddemu lyo liyiikamu buyise. Kakati mbadde nsaba kunnambika mu prosesi y'okunnyulula abantu bwe bagwa mu mazzi bagenda wansi nawulidde nti nno ate mmwe abavubi baakuno mwe mugende ne munnyulula we mutuukayo mubbira ne mugwayo procedure ziri zitya tetugwayo okay tetugwayo nto batugwayo wabula omuntu oyo atuuka akaseera n'akola ki n'aba nga aweddemu omuuka ndeni aba akola ki kiba kitya osoko onzimbiremu Katonda nnyaawo bwengwa mu mazzi nzikayo kati ki ekindetera okuva mu mazzi ate nemmala nenzibuluka nenzira waggulu then awo oba ofuuse nga bw'olaba ekidomola kati in simple term omuntu bw'agwa mu mazzi abeera fresh being nti ali fresh
abeera n'omusaayi. Abayivu n'abawerekerako abagenda ku masomero, blood is thicker than water, nti omusaayi guzitowa nnyo, naye buli lwalwayo mu mazzi omusaayi gubeera gwetabula n'amazzi ne gafuuka amazzi. Kati bw'amala omusaayi guli okufuuka n'amazzi afloating, abeera nga omutima ne guba nga tegukyasobola kuzannya, kuba omuntu w'amazzi akayo naye alwawo okukola ki okufa. Kati bwabulukuka ne gumukuba omutima omusaayi ogwo ne gufuuka amazzi, atandika okuwewuka n'abeera kitengejja, kati nadda. Era mu kukka kw'omuntu bw'amala okutuuka eri bottom, abamu batuuka okusinziira ku buwanvu bw'amazzi, abalala bakomaawo wakatikati. Kati agenda buli lunaku oluyitawo ng'addawa okusinziira ku musaayi ngeri bwe gumugwamu. Kati bwe gumugwamu ne gafuuka amazzi, of course aba alina kudda kungulu. Kati bano abagendayo ababadde bagenda okubanyulula omusanga aflootinga. So mubasa eseza mwe mugenda okunoonya munoonya bunoonya era bwe tunoonya tusula ne tuleeta. Era nze y'omu nze abaleese abantu abo. Wakanyula abantu nga bameka? Abantu twakajja mu mazzi bali 14 twakajjayo. Abo nambama abasanga kungulu. Kale tubali tusuubira nti ekyaliyo bantu babiri naye lwa mpewo ate nyingi. Tutuuse nene ate tulemereddwa nga mpewo nyingi. Kati wemba munoonya kusinziira ku mpongeri gyetambulamu oba akabenje we kagwira? Kisinziira mu mpewo bwetambula. Kale omuntu oyo wagwiridde sinti oba asigalaawo, era asigala ng'empewo ekola ki mpushinga ng'emwongerayo, tabeera kumpi awo. Neyanziza bane mukama wange byebaleko. Kakati omanyi ebintu ebimu bidatubiraba ku TV zeyinkula musiza taata. Ebintu ebimu bidatubiraba ku TV muzeeyo nawe ujja kunyambako. Omwami omu n'agamba tibatandise otwala abantu bagenda baziika, abasigaddeyo mu mazzi bagenda kunyiiga, tebagenda kulabika. Anti ebiseera ebisinga obungi ku nnyanja, eno ennyanja erina obulombolombo bwayo. Obulombolombo bwayo buli butya, kubanga jjukira kugamba mubaamu mu nnyanja bagwamu nga bagagga, ne mbeeramu abagwamu nga si bagagga nga baavu. Kati bw'osanga omuntu omu nga mugagga, omulambo gwe ne gulabika, ebiseera ebisinga obungi omuntu oyo yagenda kati bana banoonya ne baggwamu amaanyi. Naye kati singa baba balonze mayiti ezo zonna ku nnyanja ne zijja lumu ne batwala lumu, kugamba buli muntu abaddewo munaku n'atalina ssente aba asobola okutwala omuntu we olw'enkola ng'eyo. Naye kati gwe batwala ono bw'ati mulimu bwe batwala nga yo olwedda alina obusobozi ne bamutwala kuba n'abalala banoonya baggwamu amaanyi. Nga mulimu omukulu omu. Era okuva nedda babaleta nga babasiba wano. Ffe abakungubazi ffenna abannannyini bantu abo tulina okukungaanira wano nga bwe tunoonya bali abasigaddeyo, kubanga bwe n'omutwala obuyambi tebujja kulabika. Era tulina okunoonyeza wamu tunoonye akasente oba mafuta tunoonye. Kati bwe n'otwala gwe owuwo abalala banaakola batya? Kubanga nze singa nfuna owange embeera nga afunye eggolo lineezuuka n'ogenda ate nga lusente bate tuzikuŋŋaanyiza wamu. Oyinza okuba oluusi olina obuyambi naye nga bala tebalina. N'ekirala ku nnyanja eyo, ennyanja eyo erina sayansi mungi owedda atali mu bitabo mmwe gwe mumanyi. That's why olaba nti balubira bamarine bwe twabadde nabo babadde batambulira ku mugongo gwa lyato lino lyolaba nti ono kyayogeddeko nti ennyanja eyo oli bwagwamu ayinza okugwamu waggulu wali. Neŋŋamba nti kati mu nnaku 3 tulina kufubuutuka Kasenyi oba tulina kufubuutuka Masaka, omuntu ajja kuba ali eyo Masaka. Nti ebiwanuuza nti omuntu bw'afa tebamutwala nga abalala tebanalabika, naddala nga bafudde abasoba mu omu. Ennyanja eyo nzadde. Bwe tugwa mu lyato lino, kino njagala ensi ekimanye nga nze nkusinga lanka ebitiibwa. Katugeze ono taata atusinga obukulu abataata waffe olwedde atusinga lanka. Bwekiri nti
ngereze kwani atanyige Jeno Katumba Wamala oyo mu Lunyanja tajja kunyiga kati oyo azaalibwa Ssese kino kyenjogera akitegeera nti singanze kansala w'omuluka ow'eggombolola ngwa mu nnyanja ne Jeno Katumba Wamala ensi yenna kwetadde amaaso nga tugenda kulabikira mu wiiki yalabikira mu wiiki yes lwaki nti eyo ennyanja maama asooka kukakasa nti abaana baayo bonna abataasizza ennyanja tesesema muntu ayagalibwa ng'abalala tebanakola ki tebanalabika. That's why kyovolaba nti bwe tuggwamu era ffe kalicha eyaffe bwe twabadde tukyasiba abantu ab'ensazi buli lwe tubadde ensazi gwe guli omwalo kizinga bwe twali tubasibanga buli gwe tufuna gwe tusiba ensazi buli lunaku lwe tubadde tunoonya nga tubafuna naye nga mu lyato wowulira amasimu agakukubira galina omuntu gwe gaagala alabike omuntu oyo alabikidde mu bantu abasembayo era olwalabise olwaleero bwe tugenzo nga bamututte leero bwe tugenzo okunoonya tetulina kye tufunye ekiwanuuzibwawo nti oluusi bwe mbadde n'abasirikale abamanyi ebyennyanja baana bazaale nga bagamba nti we munaatwala komanda abasigadde bajja tukaluubiriza okola ki okunoonya ate nga bwe kiri nti ennyanja eyo erina ekintu ensi kyeyinza olowooza nti kya busiru naye nga kyamagezi ennyanja erina emisambu egy'enjawulo egy'amaanyi era ogusobola okusalawo nti wano temusalawo naddala Ssese eyo gye muwulira era abasinga balize ne balambulako ensi gye bayita Ssese nti erina ebifo eby'enjawulo erina obuzinga obw'enjawulo nga bakugamba nti okwo ne wootwalako enkima efa era nga woogijjeno n'ogitwalayo efa nti okwo tebagendako bakyala era ng'omukyala waagendayo ng'ekyo kizinga ne wookyalayo gwe munawa mawulire ojja kusangayo baami bokka nga be baliyo ebyo biriwa biri mu nnyanja eyo kati ono abeera eno olw'obulumi bw'omuntu we tamanyi bewanuuza ku nnyanja yajja kulowooza nti engeri bwe bafunamu aba-accident ab'emmoloka bwe tufunamu abantu kati tulina omuntu gwe twaleese mu kumuleeta twamusanze mu kumujja mu mazzi twamusanga ye yatomera empewo okitegedde okulinnya empewo kugamba wano mu Luvubi bakuyita kulinnya ntwete okwambuka empewo eyo bwereeta kizibu omulambo okuba nga gwambuka guba gulina okuba nga gujja n'empewo naye oyo omwami twamusanga atomera mpewo kuba muli atonze nalimu nga tumuleeta ng'atomera mpewo kyatwewuunyisa nnyo kubanga twayita ku bantu bonna ne tubagamba mulina omuntu gwe mulabye ne bagamba nedda muvuge nga mukkirira okusinziira empewo we zitomera oyo tugenda okumulaba nga ye aweewa kuweewa kwe kubeera ku mazzi kungulu ng'ate alumba empewo gye zikola ki gye ziva twatya nnyo tugamba kino tekisoboka omulambo okubanga guwaguza empewo zino nga guzigenda era twagusiba basooka kwagala tuyiramu ebuziba yewala w'amazzi nga tonatuuka kumpi n'ekyalo ne tujja nga tuwaguza eryato liwaguza bwe tumutuusa we twagala okumugiramu amayengo ne gatandika okujja nga mangi nga akabaafu obwato bwa marine nga tekasobola kudokinga ku ttale ne tuuza Rivans ekyo kyeŋŋamba nti ate nawo experience yalakinga kuba obwato bulina yingini nene ku kaato kukakuba Rivans kyekiri kyenkugambye nga oda mu mpewo era obuzibu kwe bwava era ogwo omulambo gwamaliriza gutuyiye mu nnyanja kiraga nti wabaawo ebintu ebyenjawulo ku nnyanja bye tutalina kubuusa maaso ng'omuntu bw'akyogerako oli ng'ali mu ofiisi yasibye tayi agamba ago malala ebyo njagala omanyi abafiiriddwako abantu baabwe tubasaasira naye osanga
basobola okufa 20 maybe ne musomesaayo omutwalo ne mutaasaayo 10. Bino bye batugamba nti maama bw'ajja awo n'agira amabere ku gundi bituufu anti bw'obanga oli muganda biri basimbe n'enkasi ziri biri byebimu bye basimbye enkasi ziri wali kati awo kaba kalombolombo kyako baati kubeerawo abayita oli n'alaamiriza n'ayita omuntu we oba okuyita empewo ezo sobola okujja zireete omuntu oyo abantu abo era tusobola kuba tuli wano n'oyita n'ajjaawo basobola okujja empewo ne zijja kati akakalombolombo k'ogamba nazze kuno mu Buganda kati bw'olaba enkasi ng'eyo nga bagisimbye ejja omanyi kati bw'obanga oli muvubi enkasi bagisimba mu lyato balina kugiteeka waggulu bw'ogisimba bw'oti mu lyato oba oyita mpewo kati nga naawe oba olabaawo bayita empewo ziri zisobole okugjayo abantu wansi kyogamba kwena empewo gye tulina kiyinza okuba nga patiri nkasi zegireeta okubanga ejja egira bwetu of course kubanga yo yennono bateekako essaati ye ne basimba enkasi eyo ne bagiyita abamu abawunuza mu Buganda muno mama we ateekako amabeere naye yamula ateekako amabeere omwana we asobole okulabika n'amuyita okumuyita ku nnyanja kwe kuyita empewo esobole okumuleeta bamulabe kwe bayite okuyita ku bulombolombo bwe bakola ku nnyanja naye kati bw'ogamba abantu abalala nga si balunnyanja agamba kweraguza naye nga kansala bwakugambye ennyanja eyo gyolaba eyo waggulu erina ebyobulombolombo bingi kubanga kati etuwanuuzeera Oddamula Katikkiro gwe bagikwasa Wakabaka bwa Buganda ogwo omuti bagutema Ssese kikuwaki nti ekitegeeza ebyobulombolombo eyo ku bizinga nga kansala bwakugambye gye buli buyitirivu kati abala tebabukiririzaamu naye ate nga ko ku nnyanja kwe buli bingi ebiwanuuzibwa naddala ku nnyanja eno eya Victoria ng'otunudde mu Ssese Island ti Ssese eyo erina ebintu bingi abantu abaagala okunoonyereza because bw'obeera munnaddiini nga tobikiririzaamu jangu ogezese gwe keera ku makya okwate oba Kurani kati nze ne musiraamu kanjogere ku ekyo abasiraamu tebajja kunyiiga we naayogera ku Bayibuli ate n'aba nnumbye ekirala kwata Kurani yo oba ekitabo kyonna ky'olowooza nti kisobola okugjawo ekyo kye twogerako ojje otuuke Ssese ogambe njagala ekifo gindi bino bye muwulira entale zaaliwo Bunyoro erwanagana ne Buganda waalingawo omusajja simanyi kibuuka abuukira mu bbanga n'alwana wenkiikirira waava oyo ayabuukiranga mu bbanga era ekifo kye weekiri naye kati mwabalambuzi ba leero mwagala kujja wano ku biiki mwagala kujja wano ku biiki ne mulaba ffe tumanye amazzi biki naye eriyo ebintu bingi eyo muyingire ennyanja eyo mugigende gyeri eyo mumanye Uganda kyeki ebyo bye boogerako Uganda zaabu mubikomya mu bitabo naye zaabu waali temumanyiiwo kati zaabu waali weewo wenjogerako abaagala okutumbula ebyobulambuzi ebitali mu nsi walala ebiri nga biri wano mu Uganda naye nga biri awo Ssese nga tojja binoonya mu Ireland mu Iceland mu Switzerland ebyenze ensi eziri ku mazzi nga tojja bifunayo osobola obisanga awo Ssese osobola okutuuka nga waliwo akafo nti ejjinja eryo lirawa tosobola dituulako era oba olituulako livaawo ne lidda wali byonna eyo bikola ki gyebiri nti awo olaba waliwo omusambu agendi bw'okola booti gwe n'okikola okiraba ebyo byonna biriwa biri ku nnyanja naye nga ani abifuga ennyanja ye kontrol ya buli kimu nti waliwo n'obuzibu obulala gavumenti eno bwetuleeseemu nze n'abantu b'Ekasenyi wano bajja ne banzija emukono wayiseewo omwaka gumu n'emyezi 8 bampamba buwambi omulamuzi w'entebe Kimono Afande Kimono ne bangamba ogenda kuwaayiriza Ssegirinya baawa omukazi obuntu nanteekamu ne banteekako ne Michael Kipo nga simanyi ne bagamba otuuka Ekasenyi ku mwalo gamba Ssegirinya yanteekamu obuntu nenzita abakazi naye baganya okubyenzija Ssegirinya oku parliamenti nagamba nti nedda nti kikyonteesemu nagamba nti tukuteeseemu kayizi bako nnyo bannyabo ne basebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings ate nga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi
ku bitaala. Rosemary Beddings nga fenno twakuguka mu kisenge era ng'omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kenyini bwe weetunuulako teweesanyusa wabula nga teffe tulina obunayiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunuulako naye bannange awulira nga azzeemu amaanyi. Abaami nammwe tulina obwammwe leka kusula ng'omusota ng'ate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyonnyonnyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings. Ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivaringa Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings. Kampala Polytechnic Mengo eyita abantu bonna abagala okusoma course ku ddala lya higher diploma, national diploma ne national certificate nti okwewanisa kugenda mu maaso mu courses nga fashion and design, hairdressing, catering, building and construction, electrical installation, auto mechanics ne plumbing. Okwewanisa kugenda mu maaso eri abamaze senior 6 nga bagala diploma, abamaze senior 4 ne P7 nga bagala certificate. Tukyalire leero ku Kabaka Njagala Road okuliraana olubiri lwa Kabaka kumpi ne Olcom petrol station oba tukubire ku 0414 musanvu 26 Kampala Polytechnic Mengo mujjemu ewandiisa. Omuzadde essomero wogenda okusomeseza omwana wo naawe weewuunya engeri gy'akyuka mu byenjigiriza ly'erya Brain Parents Day and Boarding Primary School erisangibwa e Bukalango. Ssomero lya bawala n'abalenzi okuli abava awaka n'ab'ekisulo nga liviira ddala ku nassale okutuukira ddala ku kibiina eky'omusanvu. Essomero lino lya mulembe nnyo nga lisangibwa mu kifo ekyagazisa omuyizi okusoma obulungi. Tulina ebibiina ebigazi ate nga birabika bulungi, endabirira y'abayizi ey'omulembe n'ekifo we bajjanjabirwa omuli abasawo abakugu, so nga n'abayizi balina tanka kwe banywa amazzi amayonjo. Dormitories zaffe nteeketeeke bulungi omutali mujjuzo, ebifo eby'enjawulo abaana we bazannyira awali n'ebyokwerinda ebinywevu. Tutumbula ebitone by'abaana okuyita mu by'emizannyo, katemba n'okuyimba nga tulina ne swimming pool abaana mwe bayigira okuwuga ssaako n'okubayigiriza emirimu egy'omutwe ng'okufumba. Emmotoka zo we ziri eziwerera ddala okutambuza abayizi ababava awaka. Brain Parents Day and Boarding Primary School lisangibwa Bukalango. Okumanya ebisingawo osobola okututuukirira ku nnamba z'essimu ez'owammanga. Oba oganye ogenda kufa tetugenda akuukiriza akola mulimu gwonna nengaana nenzija wano ekasenyi ku mwalo kuba baali bamanyi nga nkolera wano aliko kooti y'Entebbe nentuuka ekasenyi ku mwalo nedipootinga ku poliisi. Kimono n'ajja mwenyini omulamuzi w'Entebbe n'agamba ati oyo tumunonerezaako tuleiningi ya force twamutuleininga mu magye temumuyamba ng'agamba abapoliisi. Nze Kayima Abdu gamanya gange kati nengenda kwerosya wachi yamani ne bangamba batuganye okukuyamba. Kati baba bakozesa iziberi balina remote anti omanye ebintu bya Michael Keep wemba ndi kuvuga eryato bayinza okunziba amaaso abere bakuvuga ovuzinga computer anti Michael Keep ekintu ekyo kiriko obujulizi ku poliisi ni kwerosya akakiiko kona kakimanyi taata ngumye n'ekintu ekyo okumala omwaka mulamba baji nteeka wano mu mutwe kalinga kaweke ka sukali nanyiga bunyizibwa ati n'akateeka mwera nibyenjogera babiwulire ekiriko obujulizi buli ku poliisi ne wachi yamani ero akakiiko kona kamanyi ebintu ebyo era n'abantu niwo ogenda ewa meya bagenda kugamba amazima ne bakugamba ati wano batugana okuyamba omusajja oyo. Bampa amagezi kuba ndi kufa wengenda ku nyanja tebanzikiriza akola ko mulimo gwona. Michael Keep bakuvuganga computer buli kogira bwoti kati be bakuvuza okujja wano anti kati buli kyoyagala okwata ko tebakuukiriza akola mulimo gwona tebanzikiriza akola mulimo gwona. Nsabiriza wano ekasenyi obujulizi buli ku wachi yamani kwerosi obujulizi ne muba ku poliisi obujulizi ne buba. Yes, mutumalirize bwe tukansala kusomoozebwa ki kumusanga kati mu mbeera gye tulimu wano tunga tumalirize kati mu nsonga y'okunyolwa obusoomoozi bunene abantu nga baguddemu mu butuufu baali buvunaanyizibwa bwa gavumenti okuvaayo okulaba nti etaasa embeera naye okusoomooza kwe tufunye nti katugeze nti bino bigwa tebiraze. This was a natural calamity, disaster. Eyagwao whereby twali tusuubira
nti ebitongole ebigabirizi by'obuyambi ebyenjawulo bijja kuvaayo bigambe kubanga si kyekintu ekyanga okuwulira nti abantu abasoba mu omu bafiiridde mu nnyanja molova mu lyato ery'abapasenja twali tusuubira nti wajja kubaawo amaanyi n'obulumi obw'enjawulo obusobola okujja okuyambako abo bekikwatako abafiiriddwa abantu baabwe naye kyannaku nti buli azze wano akoleddewo mawulire buli azze wano akoleddewo jasi mawulire abantu ne babaleka nga tebalina buyambi bwe bafunye sinalabawo Red Cross ejja kubanga Red Cross kitongole kye tusuubira nti kinene nnyo ekyali badde nga kiwulidde kino ne kijja kibuuze lwaki kikye tulina okukola ani ayeetaaga obuyambi naye ebyo tetubirabye kabonero akalaga lwatu nti ennyanja teyeepankirwako batono abalina omutima ogusobola ogamba nti katugende ku rescue nga tiimu eno gy'owulidde nti babadde bagendayo mu mayengo ge muli mu kulaba ago nti bagendeyo okusoomooza kati tulina famire wano tusula enjala tusiiba enjala kubanga oli ne waleeta akasawo k'akawunga ak'ekiro 2 ng'olina abantu abasoba mu 3 mu 4 abalina okulya abalina okukola ki kubanga sisuubira nti tulina abantu 20 be tusuubira nti bali mu mazzi abava mu famire ng'erina abantu 10 bameka abazze wano bonna tetufunye buyambi tulina challenge ey'amafuta ffe nga abajja nze ne ttiimu yange eyajja okuyamba ekisooka kansala w'omuluka gwe wena ndaba nampuliriza ayinza n'okuba nga talina musaala pozi ku magombolola amalala naye nze ekyamuswa sirina musaala kitegeeza konna kendeese wano yingini ayagimpadde eyo gy'olaba ezitowa miliyoni 8 omuntu okugikwata agikuwe olina okuba nga weesaadaasa ekinene neeri ezitowa miliyoni ezigenda mu 8 omuntu okukwata miliyoni 16 agiwe kansala nze ow'omuluka abanga kwegamba akwesiza ekimala amafuta genkozesezza wano mpinza okuba ngenda mu liters nga 6 naye nakafuna lita 6 mwezi 5 ezivudde mu marine lita 6 mumeka 5 mfunye liters 8 kuba lita 2 bagampeera eri gye nkugambye ensazi kuba gye nasooka ogumba ne ttiimu yange lita 4 bagampeera eri Honorable Kabuusu lita 4 amalala nagasanga nga bagawadde abavubuka bange abalala be nali nsindise wano ng'ebyo byonna ngezaako kulaba nti tuyambagana ne gavumenti tununule abantu baffe naye teebereza kansala w'omuluka okubanga yavuddeyo n'abakulembeze kati ne chairman wange RC3 chairman Kavuma oyo ye yali wano nze nga ndi eri nga muweereza ekiba kivudde eri naye musajja wattu musaasire ow'eggombolola nga yali mu kuyambako naye tulina ababaka bangi tulina ababaka kino si kyakugamba nti tutunuulire omubaka ow'ekyamuswa oba tutunuulire omubaka ow'ekalangala ab'ebibiina ebyenjawulo mu ggwanga ebyagala okulaga nti bye byali singa biri mu buyinza byali tuyambye ebyagala okulaga nti ffe twali babeereddewo naye nupu oba yaleeta wano sepiki naye nayo bagitutte teriiwo sinalabayo buyambi bulala so tusaba abakulembeze ab'enjawulo bajje bannyambe kuba nabadde ndayidde okuyamba mpaka ku muntu asembayo mu nnyanja naye nemereddwa sofa okuva wano okugenda gye ntwala eryato lino olwaleero kuba terigenda sulawo okuggyako ng'obuyambi buzze mu ddakiika nga 3 okuva kati naye we zisukkaawo abasajja bange balina abakazi balina abaana sirina buyambi buyinza bayimirizaawo naye okuva wano okutuuka gye ntwala eryato lino n'eyingini eri neetaaga liters nga ngenda bugenzi 20 ge mazima liters 20 kati bwe ngamba nti banaaye buli omu kuba nina omuwaayo omutwalo atuukireko tagenda kuvuba kitegeeza nina obbawaayo emitwalo emirala 7 naye singa bagamba nti ku kintu kye tukoze
okujjayo bujja eryato mu mazzi kizitowa obukadde obutaka wansi wa 10 twakikolera bwereere okuvuga buli luuti okugenda okunoonya abantu 7 n'amafuta agagendamu tekika wansi w'akakadde ekyo tukikoze wiiki namba nga nze nkikola n'abalonzi bange mbadde sikikola zekka n'abalonzi bange ab'Erukuba ab'Entuuwa ab'Erwe n'abatya n'ebitundu ebyenjawulo n'ensazi ebadde etuyambako n'ekyamaani waayo abadde atuyambako n'abatonotono wano ba Wero Wishers ababadde batuyambako naye abantu bangi abalina ebisawo by'essente ebiri eyo emirambo gisiraanidde wano tulinawo omukozi wa government wa reserve force UPDF naye omulambo abadde supposed gutwala Serere gumulemedde Mulago ate ayagala tuguze esese gyaba gukola ki aguziika ng'abaze eryato lino nti wagujje Mulago n'agutuusa wano ate tuguteeke mu lyato bwe twajje mu mazzi ate tuguzeeyo baguziike mu bizinga byeyo naye nga musajja mwana nzaalwa y'Eserere so obwetaavu bungi gavumenti esaanidde eveeyo eyambe abantu ng'abo ffe twayambyeko kye tuyamba saagala nze gavumenti ensasule era sisuubirayo muntu agamba nti akansala wakoze nnyo tuwa akanamba k'essimu nedda tukuteereko sente ekifo ky'okuyamba nze ne ttiimu yange eyakoze omulimu nsaba bayambe famire ezo ezasigazizza abantu kale mzee bado ina ebisembayo nze muzeeyi ebintu bye nnina ebisembayo obulimu bwange buli ku police marine ya Uganda abantu be baleetamu si bakugu wabula babaleetamu ngeri gye bagamba nti ku nnyanja kuliko ssente ne babaleeta ku nnyanja okubeera ku nnyanja kuli wabula si kuyamba abantu wabula bo mu byenfuna byabwe kubanga owa police marine tosobola kuŋŋamba nti asobola okugwa mu nnyanja n'atasobola kuwuga ng'aguddemu n'atasobola kukka mu nnyanja kunoonya maiti kyensaba gavumenti abantu abo bebalese ku nnyanja ebamale obatraininga obulungi nga bazze ku nnyanja ebaleete nga balina omulimu gwabwe ogwa police marine ku nnyanja gwe bali supposed okukola naye nga si kunoonya ssente kubanga police marine ya Uganda enoonya bunoonya ssente wabula si nkugu mu ekyo ekintu kye basindise ku nnyanja so n'olwekyo ku nnyanja katwagalako abantu kasinga baba nga bagudde ku nnyanja ng'omuntu asaba emergency basobola okumuyamba naye kati abaliko ku polisi ya marine eri ku nnyanja Victoria si nkugu wabula bajjabuzi kunoonya ssente wabula si kuyamba abantu ekyo mbadde nsaba gavumenti abantu abo betusindikira babenga bakugu mu ekyo kye babasindiseemu kale bwe tutambudde olunaku olwaleero tubadde ne kansala mukama wange ensonga ze baziwulidde tukyali wano ku mwalo okwongera okuba nga twekenneenya embeera nga bayinza okuba nga etambula Lawrence nga bayinza okundagira abantu abali emabega wali we bataba bannyuluzi baŋŋanda zaabo abakyali mu mazzi nga bakyagenda mu maaso okubeera nga ate balinda abantu baabwe oba oli abo batwale babaziike mbeera ya kinyiika ogobe nga bw'ogiraba naye tova ku mukutu guno subscribinga okusobola okuba nga tofuna ebisingawo tovaawo